Welcome to my YouTube channel. It is Sir Nicholas Sechita and please subscribe. Hey, amanya gangeze Elsa Tawa Namobiru, and I'm here chilling with Elisa Sechitende. And follow him on his YouTube, yeita Elisa Sechitende. Bambi, akasajja kumuka following. Okay, denga Buddu wangula kikopo ebikujjuko by'okukisanyukira bibadde tebiggwanga. Ngenda balagako wano ebimu ku bifaananyi nga basanyukira ekikopo akavidiyo ate era n'ekikopo nga bakibanjulidde mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Bambi mu subscribing mwongere okugoberera ebintu ebirala bingi nnyo. Nerengera baba yayi